mamari okubate okubate taja kusanga wanozi aa mkwazi munange omusaje tabamuzalira mwana musoko muzalira abana anga basatu basatu aa kwesigala obamuzali iyi mkwazi munange obufumba kugumikiriza kugumikiriza ati gobera o mama nyabo nakamanyono ba mwana wange njagala mwana wange omanya mwana bwaruma ebirala byonna twala nayo mwana wange mapa muntu mwezange bana atula mu njagala ngenda naye mwana wange mapa muntu mwezange abataka je muri banange nonse chokora bwo muri mcha agwe bonga bonzi nange nenyi yara muri mcha bana ngeba ngeba che ama nkiba tusan chokora ba kisa obo ba do tude mu mbade tude musebo mbade nganti we wanga misa ah de da sebo we we da sebo da sebo eh owambye eh eh muri omukoko mapu utesho ngira murushiko Ne bwe mute sakubyo kugala wo mwenge nde ku mama nyabu. Chairman. Sebo bwe babanga bya kutesa kugala wo mwenge. Nje ngampa budira. Nkorentia. Jangu soko jesi bye byo. Okay. Nakano kamwanye kali kano kairo lugano kakupo mukazi. Njagala mwana wange. Kanene tata wa mata babyenze mbadde wo. Ono mufumba ewoli. Bonna banje songa jabu. Tokira pitu. Wetere kengwa ye mukesi echo chitegeza siba sifuseza kesi Wetere kengwa ye mukabada echo chitegeza siba sifuseza kabada akondo kabuzo wenjwa mazimu pipa echo chitegeza kabaka fuseka pipa aha wesimba ruseke mundeku echo chitegeza ruba rufuse rwandeku akondo kabuzo nabakazi we mutu Mulinga kesi mututereka abana bafe Munange bomuzara ubwana nyine tobulino mwana wa musajja Urumusura kutaka kwepa kuba kugera sokera kutata Nyoko akuzala machi sichitao omwana wa mutala omwana wa musajja omwana wa mutala omwana wa musajja omwana wa mutala ndio mwana wa musajja ndio mwana wa mutala omwana wa musajja wachala jala nyabo ukera soka na tata omwana wa mutala ndio mwana wa musajja ah omwana muzitusalireo Abakazi bwe muyita munga musara Obugulumi bwoluna kwolumu Mukama yali buwadde ffe basajja Naffe ne tubapeeka ebintu Oyo sukulu fizi nange ne mukukanda Teri bulumi businga bwa musajja Okuva bwe tuno olubuto butandikako Entandika okweraliikirira Ezina kutwala mu sikani N'ezina kula obugoye bw'omwana Nebu santi nusinavawa Waluwaru siroyo ye chibumba Atoro chire tano chusanti nobuta Yamise kusimbe vyo nafi Emyezo mwenda jikuwa konga bitu nyora Omwana wa musajja Omwana wa mutala Omwana wa musajja Omwana wa mutala Omwana wa musajja Omwana wa mutala Omwana wa musajja Omwana wa musajja Wachala jala nyabo Ugera soka na tata Omwana wa mutala Nambi omwana wa musajja Kumanyo omwana wa mutala Nzemba no muizo mulage chikache
nekwatulira nti omwana sigwe kitawe yemwe basanga bisibe ebbeera omwana lyasikambula libaliryo aa ekiro nga lwasuza akaba omwengera owoza asirisa omwana wo sinakindifulumya ekyana kyate bwe nkusuulira omuwero njigisa polisi nga wano omuba tusuulira ne tufuuka taata maama eri abaana baffe ne bwe nkukuubira essimu nkutegeeze nti abaana ba rade teweetaga kumanya kati omwana abawaani omwana wa mukyala omwana wa musajja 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 wakyala jala nyabo kogera asooka na taata omwana wa mukyala ate lwaki bwe omusaale wammwe bamukugobya nti twala omwana wa kitaawe bwe mukuwa mbeera nkuyambye naye nga ndi mulamu omwana taaba na kitaawe aa lwaki bwe omusaala ate omuleeta wange nze mba ntuuma erinnya he bwe njagala amuyita saamanya bwe njagala amuyita boogere nze overall officer in charge kamuzaala kamuyonsa kamusindikawe hi field marshal helicopter bulldozer magurukumi nanyini mwana omusango gukomyawo tukuddamu ng'ennaku z'omwezi 5 gubuliddwako nanyini mwana mpangira mbeera naye for security purpose